Buno obuzibu mbusanze nnyo mu balenzi naddala benjogera nabo abalina obuzibu mu relationship. As a dating coach, olwaleero lina kye njagala okuyigiriza obeeko ky'oteeka mu mutwe. Omukazi buli lwakugaana oba omukazi buli lwakucheatingako omukazi oyo buli lwakuleka n'agenda. Njagala applying this mindset than gwe okukaaba okitegeera kuba brother tekigenda kuyamba. Kiruma, I know. But omuntu buli lw'omuwa ekintu ekiri valuable. Nenga tachimanyi sigwa kwatibwe nnaku okakalira ba singa manyi kyemuwa yandi badetagana na gana n'olwo okuba bambi nti tamanyi yo wathi amanyi goyina na kiki osobola mukolera mu bulamu bwe ye chovola bandi tasobola valuinga kati gwe kyate tekikufuula kakyere. Kale singa bambi akiriza chokalaba nze nine byaka binerwa kyo mukazi ono abaganya okunjagala. No, omuntu yena buli lwabanga agaba ekintu ekiri valuable oli bwagaana otwala ekintu kyamuwa ate ekyo tekifconfidence yo kugamba te tofuka weak wabula obeera impenetrable obeera w'amaanyi kugamba wewunya n'okwewunya n'ogamba muntu kika kyatayina maaso asobola okugaana life gye ndimu. Nze omukazi bw'akeera enkya n'agaana kusinziira ku life gye nzimba nkwatibwa n'ennaku. Kwegamba abamuziba atambula naye nga talaba, ayina amaaso naye talaba. Then kitegeeza nti omukazi yekka yekka amaze otegeera vali gy'oyina ye mukazi omugezi asobola obeerawo n'agamba I can't live here. Kubanga teri muntu ategeera alaba golodi n'amulekawo. Then kati oyo manya bumanya ndi omuwonyi. Kitegeeza byonna byobadde ogenda omuwa, byonna byobadde ogenda omukolera. Obanga akute mmere, oba akapapula ak'etaano oba ak'ekikumi akadola, n'okasuula mu kiraalo ky'embizi. Then kitegeeza nti embizi zote zimanyi value ya dola. Okyegeera. Zijja kalinyirira, zikateekako obusa, zikoononere. Okyegeera. Value efe. Ugendo kajenga kalimu ebituli kayo nese dole be mazofa. Then sigeza nti choyina kumeza choletero no mukazi life jozimba taina capacity na ability oba na busobozi busobola maintaining musajja ngaggo abaya manyira ba low value bali bakachere abaya manyira mukwabula abaya manyira kumukozesa koza bakazi te bamanyi birungi the moment omukazi watasola laba birungi byoyina ngo baddo muwa buli kimu ate nakulekawo. Kambira na wansi ugambe Katonda. Uli wamai. Dani guo kudeno. Nga guo badojira ateno ukwati wabu kwati wanaku. Votu koze wiblazi. Kalo kugamba. Omukazi yena. Omugezi. Yoya sovolo laba value. Joina. Na chichi wabadoko la mvula muwe. Biomu kore de. Ye mukazi omugezi. Asovolo tula unagamba. My life. Nga sina sanga gundi abadako la vwati ni vwati. Wanga mfunya abasajja bangi ng'omukazi obadde omulabirira omusomesa omukoledde business okoze buli kimu abamu mubagulidde motoka abamu bazimbidde amayumba omukazi baba tasobola kulaba ebyo obuzibu sibubwo wabula obuzibu bwoyo atasobola laba buvumu bulungi na biki byosobola kola mu bulamu bwe just nti asubiddwa obadde omuwadde omukisa alege ku bulungi bwo byobugagga byo like ku mutima omulungi gw'oyina abeereko mu life yo kuba gw'omwongerako value. Jukira abasinga abakazi bano mubadde mubaagala because nga bwali sigamba nti ayina empisa abamba badde babavuma baba disrespecting si nti abadde wa kabi nti oba obadde awo like ayina kyakola ky'ogamba mukazi ono abadde aleeta kino kumeza mutufu simanyani anaakireeta omulala abadde takuwoleza ngoye takufumbira takola ki kati bw'akeera enkya n'agenda. Life yo jukira nti gw'omusajja oyina life gy'ozimba. Bashegire. Kati ye bw'abanga agenze Katonda amaze okuwa omukisa omulala nti you rebuild yourself again than you to develop a sarcastic mindset. Okulooza nti kati ono kagenze nze byabakazi ngenda soka mbireke nze kati byabakazi nze ngenda soka sigenda kuddamu kwagala. Blaza mind ye bannafu. Omaze okudeveloping a sarcastic mindset okulowooza nti kati ono kakulese gwe owedde era weetaaga saala nze era omukazi ono bamuloge bulozi nali njagala kwekola ekikyamu
Sarcastic mindset olowooza bambi teri mukazi ayinza kwagala nga bw'oli, teri mukazi ayinza kubeera awo n'agamba nti gundi ono mukazi mulungi gw'oyo gw'oba walaba yekka. Kiva ku ki? Walemererwa okudevelopinga kye tuyita balance mindset nti walokingira ku mukazi omu. Mind yo n'ogiconvincinga nti ye mukazi yekka aliyo era oyina mukolera buli kimu ajja kwagala kubanga omuwa ssente, omukoledde bizinesi, maama wo omulabiridde, famire yo gibeereddewo, omusomeseza buli wiiki omuwaayo ssente, wamuteeka ku allowance, all that kikuleetera okubeera limited. Kikuleetera n'okubanga otya okwana abakazi abalala. Kubanga agenze, kubanga otya n'ono ajja kulumya, kyokka ate tosaveererawo kati n'obeerawo nga you are you yourself ng'olimu akatogo. Value gy'ogaba omukazi baba tagitegeera mugobe. Okyegeera. Ky'olina otegeera nti ekintu ky'ogaba kiri valuable. Omukazi talina ky'aleeta kiri valuable. Talina. Simbeerera. Sigamba nti akuzaalidde mwana. Talina. Buli kimu gw'okireeta ku mmeeza. Ekyo olina okitegeera. So omuntu yenna bw'aba ng'alina ky'agaba kiri valuable. Tabeera wiiki talina kyakweraliikirira. Ekintu ky'ogabayo ng'okimanyi kiri valuable. You don't need to worry. Ate weeraliikirira ki? Kuba gwagaba value. Peace and love.